Gamba atayirire akakono. Nanti mwe abatabimanyi. Nti oyasama ki gwe Lama, yasama mpola naawe, totwasamira naawe. Otayirire oba akakono kambaze kondomu, tokamufumita omukazi ojja mulwaza. Laba akakono, ii laba wakiisinze ekindaazi ebbali. Bino bye bibaluma. Bino bye bibaluma. Laba ebiruma abayaaye. Ii Mukama Katonda. Abakazi Toyinza kuba abagwirama. Laba akandaazi, toliruma maama. Omanyi munne kakono ka bbako kalinga erindaazi lya kiddawaali, miraba wakakutte. Alinga akutte omukira. Temututera kasolo mu kamera. Nnyabo ojja akasolo mu kamera. Kyokka si katayirire. Bajja banninga live kasolo mu kamera. Laba bafa, laba bafa, laba totegeera. Naye lama mbwa gwani akuzaala, maama wo okyamumanyi? Akakono kalinga erindaazi. Kati Lama bangamba akazigo. Akakono ka Lama wali osula. Lama wali osula akazigo ko bakajjawo. Ekikubonyaabonya akazigo ko bakasengulawo wali osula. Ne banna abakazi muguma. Ako kamolokoni kasatu bitaano. Kasatu bitaano kakono lamulira omukazi omuguzizza kamolokoni. Laba nno waakanuuna. Abakazi muyina ennaku. Ii. Ii. Abakazi muli bazira naye kino ki oba baakuloga gwe gukazi ggwe. Ani yamuloga? Oyo omukazi alabika alina siriimu, teri musikazi ayinza kwetulisizaako bbomu ku ggwe mukebeze. Aliko ekitali kikyamu. Omukazi okwagala ggwe gwe mannyo gange. Tuli best gwe ky'olina okumanya. Tuli eno. Gwe just teekako buteesi mukono tuleke twekube masolo gaffe. Sawula baby. Leka twezine ggwe Mukama yali akyalituwa. Oliyo kati. Ayaze kata za bbeeyi. Gwe ssente ojja zidda kugula bamala b'ekkata. Odde Uganda tolina ssente. Kamera. Obusolo bukombera mu kamera. Mudde ebbali. Kozzi mukono mbadde mmanyi kasolo ka bbaawo. Kozzi mukono mbadde mmanyi ayimiridde ku live. Laba akakono kamulinga ng'ekigere ky'ente, takulinnya ekigere mu ente tekulinnya ku mutwe. Ente tekulinnya ku mutwe. Akagere kalinga ng'akakondo k'ente. Akasabbuuni ke kakusumbuwa gwe ky'oba omanya. Kasabbuuni, weekuba akasabbuuni. Wekuba akasabbuuni oweweere kati kyemmanyi tokyamanyi n'akawowo ka kasolo we kafaanana. Omanyi obuwoomu bw'emmana gwe Lama? Okyamanyi obuwoomu bw'emmana? Laba bw'atunula, tunula akasabbuuni keereere. Laba Otunula nga kibijjigiri. Osiriwala. Obuwoomu bw'emmana obumanyi. Kakono oli lubuto. Omwana mugenda mutuuma linnya kibi nnyo kakono oba Junior Kakono. Kakono Junior. Byonna. Byonna byonna. Kubono ye Mr. Kakono, Mrs. Kakono, Kakono Junior. Kakono Junior, era muyasama. Bannange Abawu Frank ogamba otya pulezidenti waffe? Lama toyasama, Lama toyasama by'otamanyi, yasama by'omanyi, tonvumira mukyala wabula. Tovuma mukyala, tovuma mukyala kubanga tomumanyi nnyo kati yasama by'omanyi. Akakono kakulinga ng'omukira gw'abasebbeyi. Ne kati gwe mukazi gwe tolina kye weetaaga kakono, okuggyako akakono ke kakola ng'omukira. Ako alina obusolo bubiri aka wansi n'ako kati ako ke wasiima. Mu kifo ky'ogenda ogule binene ebimazisa abakazi wasalawo otwale mukono gw'akakono wemazisiza okwo ono takwagala. Akakono kamumazisa ate okubira kakono. Twakugambye okusinga okwogera leeta mukazi wo akubulira ekyama ekyatwala omukono. Kyatwala omukono kyaleeta. Ne wakussaako omukono oyinza okugamba kibatu kya Amiini. Lengera black, too much black. Omusajja wa kitundu tawera. Kati n'oyo naye ogenda mutwala ku bukaali oluwombo lw'enkoko n'ebyo ebinnyo bayite omuko. Eno mbaga kakono aveeyo n'ebinnyo n'olukono lw'engaali ati eno mbaga. Abawu Frank olaba kyerama we kinvuma leka nvulopa omukulembeze waffe. Abawu Frank kiramo kyabwe kikuba. Tomanyi gwe bwomu, tokyamanyi bwomu bwamana gwe Lama. Tokyamanyi bwomu bwamana kutambula e Uganda. Bawa ayambadde ekkanzu tunona gwe kikazi gwe kinnaddibanga awuba akakono eno mbaga kati gwe kakono teweetaaga na kuweebwa nkoko ya kubuko mbu bakuwa akakuba mpanga olwedde olina akakono ko kalye mbu naawe oyagala akakuba mpanga ku buko onoonya omukazi lya akakono ko kuba kennyini nnyini kakakuba mpanga temusaana naggula nkoko sekukulu weetuuka mutemaako akakono mulye kubanga bbawo alinga nkoko alinga kakoko akakono kamulinga akagundi kakakuba mpanga kano mulyako mukkute ate n'asinika amannyo oswazizza nnyo abakazi. Nnyuka toyagala nkaabe. Kyokka oluva wano tugenda kwezina la Oyagala mugenda nkaabe. kasabbuuni. Muli mutubeesabeesa oluva wano tugenda mu byaffe. Tugenda mu kwezina. Just twaliriza budde. Tutwaliriza budde na kutegeka bye tugenda kukola. Oli yatema oli yafumitafumita bbaawe oyo muteme kakono totta. Muteme gwakubiri abeere ati afuuka ati ng'alina obuwuduwudu bubiri. Totta tema butemi mukono wayendera totta. Yasama. Naye ndi mubi wendaba Wandibadde kakono. omutemako omukono. Kakono. Kakono. Eri abalema abasajja naye gwe mulema omubi. Gwe olabyeyo omulema omubi kubanga Katonda wakuwa. Kyogamba ndi mubi. At least face eba erabika bulungi naye gwe mulema gwe mubi akakono kabi face mbi amannyo mabi tolinako kirungi kisikiriza okuggyako omukazi gw'olina. Oyagala kunkwana. Maama nze nkwane ggwe. Oyagala kunkwana. Olaba bwanyizeewo mulungi. Asiimye. Asiimye. Lama yasama. Asiimye waleeta embooko. Olaba asiima. Lama olaba osiima tomala gasiima. Kigende wala. Tekisoboka kubanga kirooto. Nze njagala mukazi wa kakono. Obwo obukono bwakusonseka buli lukya ebitundu by'ekyama bigaziye. Tekibangawo ate era tekiribawo. Nze. Mugambe olaba asiimye walonda. Lama olaba osiima nalonda waggwe. Naye kati kakono ne bano ne Fik Gaza alabye mukamaawo. Mu bantu bonna yalondayo kakono okwata otya essimu n'ako akakono kuba naye ayagala kamera ayagala bulala kamera mukamaawo Fik Gaza. Yalondayo omulema anti Fik Gaza mubbi. Yabala nti w'olikwata essimu n'olwo olukono lwo bagikusiseeko tolina mukono gwakubiri. Lengera we bapoozinze. Bakazi muyina ennaku oluvaawo nga bagamba Rama sikulya olaba ne kakono afunayo ekikazi ekibiibibi ekimulya. Abakazi muyina ennaku mbu Rama simulya nze Rama olaba ne kakono ayinayo ekikazi ekimulya. Nze banne siddamu oba ndya ebisiyaga sigenda kuddamu kwagala bakazi.